matu encha ya lero updates za tukuletede ateze zomukulu oba omuchala amanyidwa nga Shamim Malende. Esawa zino amawulire gasanyu olw'ensonga nti akubye ku matu era bamujeyo mu intensive care unit gye babadde bamutadde oluvannyuma ate olw'embeera ye okutabuka n'okumuzuulamu ate kye bayita strange chemical oba obutwa. Progen Media ate tuba tuyingiddewo kubanga tukuwa updates zonna ezigenda maaso mu ggwanga erya Uganda. Nga bulijjo ntumira ku bantu baffe abali e Dubai, e Qatar, e Jordan, e Uganda yonna gye musinziira tubagamba ku mukutu mwe bali kubaako. Era nga bulijjo video sookanga n'ogilikinga ate mwatu ne tweyongerayo. Nsonga ziba z'amawulire naye ng'ate era mwatu obutakulwisa. Omukyala Shamim Malende omukyala ono fenna gwe tumanyi emabega kaawo embeera ye ebadde yatabuse nga yasajjuse era nga ali ku bamutute mu intensive care unit nga buli kimu kikyankalanye. Omukyala ali bubi yazirise oba bo bakiise ya blacking out. Naye ate mwatu ne bagenda omukebera ne bamusala olubuto ne bamuzuulamu bikemike bitategeerekeka oba obutwa. Naye essaawa zino amawulire ag'okumakya kuno genkuleetedde nti omubaka ono omukyala owa Kampala Honorable Shamim Malende ajiddwa mu kasenge ako akabayi oba kayita intensive care unit gye yatwaliddwa ng'ataawa era nazzibwa mu waadi za bulijjo era embeera ye kati ezzaamu ku maanyi. Malende ono tujjukira nti bamuddusa saidi za wali e Nairobi mu Kenya ng'abasawo be Lubaga ate mwatu embeera ebatabuseeko era nga balemereddwa. Twebaza Katonda nti essaala zitandise okukola era omukyala ono essaawa yonna ate mwatu ajja kuba atereerera ddala. Progen Media likinga, commentinga, era subscribinga.